the fact is, babaddeyo. Kitegeeza junior we nalingambye nti yabadde awaayiriza ne mwetondera. Era pano gye twakola na mwetondera. Kwa nagamba junior abo because ebiti abawa ssente basula ekiri kinayogera bingi. So ne mwetondera. Ekyokubiri olunaku olwajjo wawulidde era nga ti amale ayogera nti ki nti baddala bayaliyo. Kati question ya bagenda. Nebera nga tutekawo VAR bakola ki? Bagenda. Nenze luli nali teekawo n'omukono. Kati awo tumaze bali njaga tukwate mpola mpola. Ekituufu bagenda. Bameka babiri. Bebaani. Eri gurupu erimu bebaani. Obayogedde babiri abo. Yes. Kati ekibuuzo ekirala. Batuukayo batya bagenda batya. They came on foot. They went on foot. Kye ekibuuzo ekikulu mu byonna. Kubanga nsobola okugenda. Naye engeri gye ngenze mbantumizza. Bantumizza President Museveni atumizza ntambi. Bakuyita embuga. Bakuyise oba misango oba kiki. Kati amawulire bwe gava ntambi yagenze temumanya. Yagenze atya bamututte batya yetutte kyeyagalire. Kati omulala aliko mukomerera emisumaali. Nga temunnaba kumanya wonna script nga yabadde etambudde. Ntambi muyinza omukomerera ku bwereere musajja wattu. Kati ekibuuzo ekyokusatu ekyo kye kinene. Bagenzeyo batya. Bagenzeyo kyeyagalire nga bagala kulobinga bo nga bo. Bayitiddwa ku mpaka. Batwaliddwa. Si bayitiddwa ku mpaka. Batwaliddwa ku mpaka. Nti banne baabano. Muzeeyi tubakuleetedde baabo. Kati gundi kyakugambye jjo tiyamale alaga abasajja abalinga bwe batwalira ne ku mpingu tegeza baabakwata ye waagamba ye tiyamale bwagamba gwe n'ogamba engeri gye ssaaliyo nga tiyamale yaliyo nga ne mu mboozi y'akasuku ajuliza tiyamale awo nzirako mu mugongo gwa tiyamale yaliyo alayinda gwabadde ku kisaawe kuba yabadde ku kisaawe nze sijamu tekini kugatta dots kanze kanne kweke mutiamale alese kino nti batwaliddwayo kuki kumpaka timuzeyi babano bali eri bakola nnyimba zikuvuma lubuto nga we yakyogedde anayi kati wano wajje bibuzo oba kitegedde yes mwekwese mutiamale tabasajja babalese babano tiamale ajje bwa KDC kibuzo kimu omaji vi arazibu oba kitegeera kiba kirina okwebuzibwa ekyokubiri contradiction ya junior ne tiamale ssaawa zino nga junior naye amugamba yaliyo gwe bayita kirabira kubanga tiamale teyaliyo yekka oba kitegedde abagenda kwaliko ma sister affe nakangubi yaliyo era appointment yali yiye nako zino sister akati wano kasoka tumalirize kino oba kitegedde yaliyo era appointment yaliye eyayitirwako abantu abalanga bajja Charles James Ssenkubuge bakirabira batiamale then later ne bano ne bajja kati mba nekwese mu mugongo gwa tiamale agamba nti baleetebwa nga ne nabuji si mufungize eyo ne muteeka wano nengenda ku kirabira yagamba basajja bajira masavu oba kitegeera kubanga onaona bonna tulina okubikkula buli kawompo boy. Ebyo byonna byonna baganda bange, ebyo byonna byonna bye mulaba, bannaffe babiraba. Naye batunule eri. Lwaki? Kubanga abamu babagulirira, ate kubanga abamu balina obukyayi. Bafuba okunoonya gwe bakisaako ne bagalaba nti Kyagulanyi muzzukulu wa Kayira, muzzukulu wa Nabembezi, muzzukulu wa Kamalabyonna nti ate ye mulabe. Kyannaku nnyo naye kya mukisa munene nti ate nze najja nga ekyokanti. So baseba ne bannyabo njagala obasaba tebabateeka mwaku kazannyo. Bakadde baffe, mukadde waffe Ben Kiwanuka yasasula omuwendo gw'amaanyi agusasula na bulamu bwe. Our generation must go past Ben Kiwanuka.
I've said it and I'm saying it again that I am proud to be a Muganda. I love Uganda, but my mission right now is Uganda. My mission right now is the entire nation. Uganda we terera, ne Buganda jakube terede. This fight is a fight for the Lugbaras, it's a fight for the Basoga, it's a fight for the Kabaramajong, it's a fight for the Banyankole, for the Acholi, for all Ugandans, and we are not going to allow anybody to reduce us to home. What is it? In brief, the quasi song as Abakul. Yes. In brief, it's okay that Dara. Abantu Nabo Nabola, Abaina power and influence. Tino Kumania, Ebidu Vidwabia, would be a richimo maso. O could Yakuabakuru Abam never have a guns in your one. Tomania, their next movie, Yagin Akubedia. And Mukubarecho. What woman Ainzo could Janaga Muchin to Cham, Muchamagan Bechin to Cham. Kati the emergence of Robert Chagulanyi Ssentamu yagwa mu luwombo lw'abantu ab'enjawulo. Abayitirivu. That is open book. It is buli open book. Mm. Okujja kwa Robert Chagulanyi Ssentamu ojjukira mu position wano wenyini nyini. Bamukuba banne. Abamu makali ne bagimu maato ojja kujja. Wamala okujja abantu namuwanda kedusi nti ewaffe n'olengera opposition within opposition. Nga waliwo bali abali babwambira nti ono yagenda obera opposition leader paka kufa. Obijjukira bulungi nnyo. Kakati ze challenges ezo Robert Chagulanyi Ssentamu z'asanze. Nti ne wano mu mbeera eno ogenda okukiraba nga ebyaddala. Mu kusookera ddala baagambanga nti oyo singa mumuwa agenda kusoosoobya byabwe. Atusibeko Buganda n'Abaganda. Ni wamugamba nupi ze Buganda pati. Kati olutambi lukyuse n'agamba nti ye. Ekiruubirirwa kya kukyusa Uganda ngayo because togenda kukyusa Buganda nga Uganda si nkyusa olowooza nti Buganda mugenda kubeera mu island yammwe okitegeera oba olina kubeera ng'okyusa Uganda yonna nga gundi we yagamba musajja wa Benedicto Kiwanuka yali agenza okuba ng'akola declaration teeso n'abagamba nti ffe twagala independence egenda okubeera ng'ejjebeera ya Uganda yonna so si Buganda ngayo something ekyanyiza Menga establishment ni Ssekabaka Frederick Muteesa nebatandika okuba nga balwana DP nebalwana ne Benedicto Kiwanuka nebawangula mu kalulu akaasooka nebakola alliance ne UPC okumukuba nebamudifeetinga neyamukyayisa nebaagala okumukyayisa Abaganda nti ajemedde Kabaka nekino era ogenda okukiwulira nga buli muntu ayagala okuba Kyagulanyi essaawa zino bibogera byebyo kuva ku be Masaka. Yes. Muvuma Kabaka amu. No. Kyagulanyi alina baagula bavume Kabaka, alina bavuma bavume Katikkiro, alina baagula bateeka Obwakabaka wansi. Okitegeera. Naye ng'abantu abo tebabawulirako nga boogera statements ezo ku bantu abavuddayo olwatu okwengeza Obwakabaka. For example. The same people abatudda that agenda tulina abantu betumanyi bo abadde bavuddeyo open hand nga bagyeko gloves bakuba Obwakabaka. Laba senior president, former senior president advisor omulwadde saawa zino. Bali bamwogeddeko. Tamale. Bali bamwogeddeko. Bamutya. Kisa kya Stan. Yavaayo neyebejjula. Abo nabona abadde batembeeta bali bamwogeddeko. N'abantu abalala bamesagana kuyisa mu kamwa ab'enjawulo. Naye Abaganda abazungu bagamba what's good for the goose is good has to be good for the gander. Nana Hub Mouthwash Liedagale tufu Yenega kasamu kujanja mendo wa dezama nyo Ama nyoga kuruma Bosa ye chocha Obeji nyoga kaka sanyalala Bosa nyo vamonu saisai Obo gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende rezaba fere Teba kuguza kapa mkutia Musange mufama sazo na Nana Yakakasibwa National Drug Authority Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esobokera dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753 3 9 nya mukaga m oba 0705 9 9 9 3 tufunde ku WhatsApp plus 9 3 3 mukaga 2 3 8 8 5 9.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaby'obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360, the final channel kuoli olunaku olwalero. Every Tuesday tubera ne the Juggernaut Wine Frank Balukeza Frank Antambi. Last Tuesday yali afunyemuko obuzibuzibu twafuna emergency nga ate buli kimu kibadde rolled out, so tetwasobola mufuna wiki eyo. Naye olunaku olwalero Frank waali omusajja simanyi oba naye enkuba y'amasuuti simanyi oba naye yavuddeko eggulu. Kubanga ebintu tuli mukutya tuli mukutya nenze suti myamba dance kubanga adozi kuba naye olwaleero ninengeri gye kulabidde mu distance ayina ka honorable ninga ha yifuranka wange soko buze kuwakola ku final bana abali ku final channel baagala nnyo mutusonyi wero ku bitetwajja muzeyi wange yali mulwadde muzeyi omusajja yali mulwadde nga ndi mujanjaba wadde yafe bete bilabikira nnyo mawulire naye ate week eno ngegwa katenze nendwala era nkulaba ku mukono badenda gamba wakubye ku ngumi ngenze laba kakanula nkalaba era nva kufuna mpiso n'okuddayo ne banyongera era abala bashoje nakola ne kasuku ku Sunday embeera gye nali mu si eyo gye mwalimu amanyira bakebedde bulungi bankebedde bulungi naba babikebedde ne bazuulamu obulwadde nga buyitirivu nnyo naye na Uganda wakubuuzanga byonna babikebedde omanya tategeeza kituufu babikebedde byonna byo temubyeralikirire biri kiri mulaala kati just bino era eningamba tulina obasigala nga tuweereza eggwanga tetulina ate kulwala nga batalina buvunaanyiza bwakutwala ggwanga lyaffe mu maaso tuli ku lutabaalo tolina kulwala n'obulizaayo nga waliwo ebifa era we nawulidde nga waliwo ebifa neŋŋamba omusawo nsoko nsiibuleko kano akatono waliwo ebyonooneka ku the final channel mbeko byentangaza eggwangafrankantambi nzijje esoko enkuba zi VAR abantu baagala VAR zenkuba baŋŋamba wobeera ne zaneru mutusaliza layini olwaleero wanaabawo ebyokusala layini wendi yes waliwo biyinji ebyokusala era nembaniriza nnyo olunaku olwaleero mbadde nkyababuliramu byali byantuuseeko n'ebindiko naye nga katusabe mukama tubeere nga sho tugenda kugimalako bulungi nnyo ngenda kugezaako nnyo okuba nga tubabuulira ebituufu mu butuufu bwabyo esamanya bagaba nnyonnyodde Frank Ntambi Wayne Balukeza the youngest East African professor the Juggernaut the renegade the encyclopedia the man the myth later nga ndikusha olwaleero I'm going to become a legend because I saw I came one day I'll conquer. It might even be today. Kumanyi gene uliro wali. Gidi jogambye because I saw. Mbade doza I saw and I have evidence. Evidence of what? Katu gede maso kamalo laga waka mawa. Anyway, Almuntawa Enterprises Uganda Limited. Vary estate. Mbaku gamba, bivakwase. Nga kalango kawulide wali. Bivakwase. Echi hapa chifuruma chiri manyago. Kwa stogu la polio kufaku milioni kumi okunda waguru. Mba Almuntawa avo. Ate dane nkugamba nti. Tulina muganda wafe. Ani, tulina muganda wafe. Nana. Habo mouthwash. Kani ochemba dendo uza. Tresi simanyu wachi producti yangi tajireso uwa Producti yafe. Mbade ninoji kwa atamonga. So mbade maga. Nere wakalango mukarabye. Yes. Nana habo mouthwash. Baku gamba kwa ina manya ganyenyera. Onyue chitwe chinyogo gano uliranga kakankana. Nori echocha. Olina alumembere ngi bino vyo tukama antu uliye chikadjo negazina. Ebyo byonna. Amanyombo gaguba, bugakuruma, galimu ebituli, awo nana, bw'omusenyesa, bw'osenya, ng'olina obuzibu nti ovaamu olusayisaayi, oba ogayiza ludda lumu nga trace, oba ng'owunya akamwa ng'abantu abamu, senyesa busenyesa ddagala lya nana, habo mouthwash, olwanise endwadde z'amannyo zonna, tojja kwejjusa, naye weegendereze abafere. Tebakuguza kapa mukutia nana musange pharmacies drug shops ne supermarket sizo na mugwanga kubanga yakakasibwa National Drug Authority nange nakujina gwende mukozi era na akachupa wokakwatako kalimu zirame ngumu so osobola okutegera anti ono original manyo ebyaddala tulina baganda afabali ebweru egwanga era tubakubiriza nnyo basabe nana okuva e Uganda
nina muganda wange ali USA yafuna nga ayagala kukola root canal ya amannyo nyamusaba omutwalo gwali gumu enkumisatu gwa dola root canal it is quite expensive era kyebakola yagamba mbu yagenda Mexico byebyali ebyalayisi dola nga lunaana naye nga bakolera mu America dola zali gumu ssatu kola root canal kati okwewala endwadde z'amannyo mbeera ng'okozesa eddagala lya nnana nane akimala otonyezeyo mukasenyasenya bulungi ku bbeeyi kyovu akamakona kabona ebinonti ekibuno kizimba ate bbeeyi poa kiriya yes Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwalina ebizibu ebyenjawulo osobola omukubirako n'akusomera ku dduwa abagenzeyo bagamba bikola so naawe osobola okugamba wayi katonda alina abantu be yawa amaanyi abasobola okusomera ku dduwa muno wach yes muno wacha muno wachi junia muno wachi ng'amaze okutugamba nti emitwalo esatu yes. omwezi otekeko data olabe nega stiko ogiraba bulungi ya muno wachi ate omukulu ali ku muno wachi sokolange muno wachi ambasada kanange muno wachi mbu muno wachi mukutu twaguteekawo ya partners baffe abalala batwempoweringa okubanga tujjako abantu ekibululu kya boardom filimu mu Uganda agaana ekyokuba waludova yagaana ekyokafa abadde bali laid back filimu zatandikiranga ku tepu kaseti obijjukira ne tubonaabona okubeera nga tukyusa wakyusa ku lutami n'oteekamu akati wooto walinanga nekino kisiddikiri nakyosooka okuteekamu awo nekisooka kikirini nga ali munda nebannaye tulabye filimu olumu kati ngammwe abali abaseegu bamaama bagenze ozze ekiro otaddemu filimu ziri z'otegedde omusaze ne gagenda naye walabira wanti nali museeru olabikirawo ndigagenda okukomawo bakamo nga batandikira wali kati nitugenda nga twa advance nga tugenda ku VCD tugenda ku DVD kati tugenda ku flash kati saawa zino tekinologiya abantu bali ku masimu simu kifaananyo kijja ku simu n'okasuka ku screen TV ziba buildings zina applications kati muno wacha wajidde nabira nga kuyambako ku eliminating eyo nayo na method muno watch omutimbagano kweguli www.tumunowatch.com applications ku masimu gonna gonna ogifuna yabwere application yeyo si ya sente so mu mbeera eyo tugamba katukuŋŋaanye bavijjes ba Uganda bonna era kwe bali bavijje balinga nga satu mwomaka mwomu vijje junior gwe badde oyagala okunjogereko kwali vijje jingo kwali emi ICP bonna lwaki ntandikidde ekyo nti muno waki kwabo nabona tekuliko nannyini waayo nti VJ oba okitegeera nti aba vision bearers abagamba aba VJ bano katubakunganye omulundi gumu babere nga basavinga bannayuganda katubunye waka waabwe globo oba oli ajja kugamba nze njogerera firimu mu Uganda naye ate omumerika ayagala okulaba ali home seat ayagala olulimi lwokyusiza mu firimu so Yes. akatale bakagezza aba vision bearers yes nebakagejja buli omu nabeera ng'alina omukisa ekyokubiri platform ya entertainment teendoosinga ndowooza ndala ziyinza kwawulayawula mu bantu okitegeera wabula ng'ate ebikyamu ebibeera wambi ebeera ekola ki ebeera ebiraba era ne mu messages bavijes singa obawulira bonna bonna nga obadde obawuliriza wabirawo ekigenda mu maaso obubi kyogerwako mu ngeri emu obenda waliwo ebiteewalika okiraba kati instance gye tulimu awo tutuzimbudde infocus kubanga enda kubuuza infocus leero tulinayo ki muzeeyi infocus olunaku olwaleero with Frank Ntambi kikyokubye mulenzi eyo stress gyakutte ensonga ya vijje junior n'abantu abalala ba abenkyukakyuka badde olutalo lwe ne umalukisekkalwabadde sigenda gyogerako naye engeri gyonjize nyinza okwogera ku muno waki nesoogera ku vijje junior kijaba nange kijaba unfair singa sikyogerako nga kitunzi ate ambasada wa muno waki ali mu kubeera nga agipromotinga mu bantu ne standi yaffe ku bintu ebyo nja kukyogerako ko infocus onakuwaliro n'ensonga ezigenda mu maaso then ensonga ey'okubiri era gwe kenyininyini wankubidde simu nogamba wandaba ku sande mu studio asokunga ayina byayogera nasooka nendaba mukwano gwo junia amba junia kayogedde bino tambi alabika ayina kyakola ki kyamanyi naye omanyi nebizonto nange era tetweri wala nnyo kituufu ngeera we tumanyi fenna abantu batulaba akola ku da final channel akola ku bizonto kitegeeza twemanyi bulungi olumwe wantu woli osooka ne wetegereza ngakaninda obujulizi mbandi awo ntaba junia ntambi oba ayina kyamanyi
kati jo nabaddaawo nga ndaba tiyamale sokalaba kasuku ku sande ndaba kasuku ku sande Shalomu ayogera biyitirivu baduka ku ntambi abanga akubiddwa amasanyalazi nali mulwadde wali mulwadde nga butandi solo ndi mu studio essenzi ta owa wali mukutya sitya nga konsonga zonna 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 embeera nga nzimanyi sizitya neibadala nali mulwadde nnyo kati awo abasajja bantwala ku sande neno biteno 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 nagaba naye mundeke mwagala nzirikire mu studio ensonga ezo nga nnene ku sande nenkulaba nga akatala ko kazimera kakambola webuzo omusajja wange omusajja awadde lero enegedi bandi awo Nina abadokita tuyamale. Ningamba kati wano omukulu wa VAR. Nina okumutuusa ku nsonga zino. Kuteeka kama akasimu tandi. Kobeera ne kasuku. Kasuku ali ku project suula bizonto. Ali ku project mazima. Oli mbeera ne junior. Naye ali ku project mazima. Kati ningamba. Awo VAR awo. Ntambi alina okutukubira. Ate nga ne Julius nkola naye. Nkoze nayo mwaka gugu mulamba guweddeko. Ne shani musajja wange. Kwe gaba. Nimbera mu katu. Omupiro oguli wakati ogunda babo ogwesiga. Banange. Mhm. Kati awo tujaba tuyita yokko. Tuyina ensonga za muganda waffe Akireo Kivumbi. Onaku olwajjo yasindikiddwa ku alimanda. Akoma wandoza enaku z'omwezi bbiri omwezi ogujja if I'm not mistaken. Agenda kulwawokko ali ku limanda ku misango egigambibwa nti giri trumped. Nawuli dembi bamusanze n'ennyota z'abakano za Lieutenant General ennyota si kyambalo ennyota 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 geka n'amayinja gawe najja nireka kuwa n'amayinja nakakofiira nabiki naye okusinziira ku audio ketwawulira nengeri gye bajjamu nabiki bena tulubanga tubitekamiko ka VAR okubanga tukolera ku bantu tulabe bannange kigenda kukoma ddi biri mu kooti ebyo biri mu kooti tujja byogerako katono tujja byogerako katono kubano waida tujja kuya ne waida onakulwa jina abadenda aba principal nga alaga nti sapule yo kaje yasigaza mu ngalo sapule leo abadde ku press conference bajirabye nga byachivu na baji kutudde yade ni focus tujja ina jiye kirala tuina ejira wadde yo press conference ekavulao His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde mu kaawo ng'omususa ku nsonga ezimu n'abantu abamu naddala kukya ekigenda mu maaso eky'okumusiiga ekifaananyi nti nno ayina obulabe ne wazaala wano. Ayina obugugulano. Obugugulano. Nga waliwo ababitambuza n'atujjukiza nti si gwe gusoose byaliwo kko tulinze oba tuli mu script ya Benedicto Kiwanuka. Awo tugenda batugenda yo. Tugenda twakolako shows bitirango obingamba. Lost Files nayo jeri njukira ko kula basho ya Benedicto Kiwanuka. So we now lida kyogerako ne ngamu. Saja Lost Files zo. Ensonge yo nayo nzo kubaji mani. We bale nyo. Aso oji kuba mukko. Yes. Focus. Definitely. Tugenda kuba yoko ku focus. Nadala kubimu kubyayogeddwa. Eri Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nja kubonyamba ko kono obo ina kubutambi. Obutambi wade butambi. Uja kuba obunkubira ko ko. Then ne ensonge endala. Thanksgiving ngazi susezaneru Thanksgiving twebaza twebaza katonda banange Thanksgiving twakaba muyanya mutoro nebbi kubalangiride ya muchara ye musenero musenero honorable Dr. Monica musenero masanza egenda kubeerawo nayo enaku z'omwezi abiri mu bbiri Thursday Augusto Thanksgiving zino eranga guest of honor yo mukuru kaka tugenda genda yonti yefuse campaigning strategy yabannaffe nechisingira dalo obukuru sente ezigitegeka zizamwe wa musoro ezo zezigenda ne kubizibu byebifo ebyo babeeramu kyekyetaagisa okulya ebifwi nga temuli malwaliro temuli ddagala malwaliro engudombi nabeebaza ddala beebaza ki kubona musenero gwetwawa biliyoni 3 ya covid yagula emmese ez'obuwumbi yagula emmese ng'emmese emu bayabakadde 8 naye emmese ezo nange bampeeko nnondeko gwe emmese ente eba nnene okusinga emmese naye emmese bwe bayabbeeyo okusinga ete kitegeeza naffe abali ku 5 ku 10 abali ku desimolo zino batuwe tujja kukola faamu y'emmese kakati nga twebuuza ate fe tujja zitunda kawumbi fe tujja zibaguzaawo ng'obukadde 5 half price fe nga twebuuza
kati twebaza yatufunya yadagala ya covid yebaza ki thanksgiving tugende maso nebisembera yuddala kunako olwomukaaga wala munywanyiwo manizo nga yirina ni sechambalo nga wano wakati waliwo akutikiriji ngate pagamba ntichagulanya alese yofuze muki mundongo ntio waibo bakola ki esawa zino chakulanya alese byabufuze mundongo yabwe bo batade mu politics batade mu politics ate mundongo tugenda kuba tugenda yo kale no musajja Edilisa Musuza ku nsonga zeyo ya safu na mukisa kuzanukula wiki wewe bozi wali mu rwadde rwanda ate nawe ne muzeyi ni so tutandikira why in focus tutandikira nakulwa lero umuno wachi vija junior ne chiseka ni chiseka na bana chuka chuka nalabye obutambi obwenja na yerero banaye kutadde kuchocha bona basajja bona basajja ba vija junior msajja vija junior msajja wange chiseka msajja wange itongwa yekolya na mule msajja wange nakubiddwa amasimu mayitirivu enya abantu abenjawulo ngabambuza ntambi nsonga kyezo zitulaba ekisokera ddala kino nja kyogera without any fear of contradiction nokwagala okustrikinga balance nokwogera amazima art kyekintu ekiri very technical olumu if you are not an artist or if you are not a creative sometimes oyinza okuluzinga perception yenyinza okubeera nga nkuwa ojjukira olunaku lwe twakola show wano ne nkunyonyola ku bika bya comedy ebiri mu nsi that was the time nga mariachi agambye oli this is Uganda tengete oba yakakuba ngolo abantu abasinga ne ba agamba omukazi agenda atya mu ddwayo n'akuleetera kino kyazadde tengetenge bakati yakikuba ali mujala wa mayanja yes in fact over the weekend omukyala omuyimbi muyimbi yanyono mu Nigeria omukazi gwe njagala ennyo ata oyajja mu Uganda atali ye MRD no munno omulala yani trace tiwa savage tiwa yamupangisiza gena yimbira mwana we ku birthday tiwa savage apangisa tengete ani yapangisiza mariachi tewali mariachi ali wano wa msajja wange wa muhanji era kuna ko olokusa tubanna itugeye twagire muhanji closer dimes atweted abayimbi abenja olo ali skin ali awo ba mariachi okuyingira mitwale ebiri atwate akatonda gwentia Tenge. Bampangisiza aenda kuimbira tiwa savage. Mwana wa tiwa savage. Mwana wa tiwa savage London. Amime tenge. Tengerere tenge. Yes. Isaba zina ali Nigeria abadde Dubai atambula. Mariachi aliwa? Amalisha aliwa no naye. Issue teri ku mariachi kubeera wano. Issue je nalindeeta. Yali abantu ku understanding abika bya comedy walicho waita dark humor. Alumia. What mariachi did is offensive comedy. Kumwana na it can be understood by someone ngomanyi art obochitegera kati abantu abasinga tebachitegira balabanga onasizo mwana wansi ninge byaddala wola batengetenge selling point ye elimu kitwalisenga disability ye ye selling point mu comedy ngola abine bimbuti ngola aba mu Game of Thrones Tyrion Lannister na tuma edisendi Ade city dego atomedi musuza. Natuma edisendi eche chimbuti echo Tyrion Lannister. Peter Dinklage. Tovumya wasajja. Nothing zen kubulira facts. Nawo ali mudaka humor. Ndi mbere nange mudaka humor. Nkubulira facts. So, bwe art watu wabera nti ebera thin line, okukozesa ekintu ekyandira bisenge ekiri offensive, but omuntu gw'okitaddeko yagenda wulira ati ali mu those somber modes okukireceiving as your intention example nyangu ngai tunajja wano munaka wawula mbamwe mwogera tuba tetulimbwa yes just njogera naye singa tusanga tuli banyivu omuga gwe nkufananira embwa omubakirawo nomukwate ttayi kati Vijay Junior all along abadde nga ajja ayogerera films naye nga mukuteeka mukuginyumisa because film kiva kubeera ng'ovvuunula ebigambo You're not going to do it just a translation. Okutekamu narration, otekamu example, otekamu language, body language. You know obitekamu action. Yes, nebi ntu abantu bebayinza okulireetinga ko. Comparison. Nzayogera namwe sawa zino. Omu ku bantu abasinga okuntunda mu Uganda bamunsa okuntegera ali Vijay Junior Frank Antambi. Naye nga mpa bukalakita obubi. Buli wamu awali akantu akabi nga ayita Frank Antambi. Olo filmu jiyakola bajiita Endgame Avengers. Yeye twa akatani kokola nga. Yono buli Joffrey Vijay Junior gwayogerako. Yampa character mu Endgame. Gaya muta Ebony Maw nga. Ngamba Junior na Junior la la character ko mpadde. Obo kitegeera neno oseka. Nti bwatu wabadde nga bambi yakola. Ebintu byenta tuma characters abantu. Na ye
ekusanze mu mood ki? How do you take it? Yes. And what mood are you in? Aha, which mood are you in? Awo sobola okugamba okay wano sobola okugenda kati muganda wange umaru kiseka badinga mukozesa nnyo mu films nga mwa characters era film wa umaru kiseka jayogerako ebaze ko weeks nya ku munno wachi bajita Planet of Apes, something like that. Umaru kiseka nga yakola chao bamwe kisodde nga kikola chi ngawomanyira film mbera mu villain mu bera mu hero kati yali villain okitegeera yatekamu ne balumbuye balumbuye nga yakulira ba foot soldier you understand naye nga bayisibwa oyu mu film wali nga bayisi ne ngawomanyi villain tyo nenga abageza ko painting a vivid image for you people to relate to the people you know oba okitegeera Dr. Kwefa mutadde mu gundi amutadde mu ebeto kati wokiwulira gwe nga ngoli mu gundi yakulira mu vyoseka naye osangoli nga ine bizibu ekinzo kuiso bulala alwa abana abakola ka screen record ku TikTok nata kwa information hiyo na ogenda okula watu omaluchi seka na olaba omaluchi seka kakati obuzibu gwe nota manya wache jivuna obuzibu obwa baddewo mu wiki ewedde tubali tuina corruption sage ya match to parliament okiraba it is the same week abayimbi we bavira yo kubiranga abalinganga abayisa mu choka chuka amaso kati video ezo zilizi yakola omwezi guli yagenda okuzikola bino matebinnabira okugama embera yali nnungi obo kitegeera as compared kati no wiki mbere e wiki bedde mbira neberambi kati video ekomezebwawo okufitinga mweno situation then ebyaddala obo kawulirizo nzo okulowoza omusajja ali mukumokinga situation egenda maaso nenga yebadde nge enkola yekki emabega ate nga takikola mu bad faith kubanze kenyini nayogera naawe njogera nti ampadde nga characters ku omuntu omalazi yali gambe naye tambi Junior lwaki akuyisa bwatyo lwaki egoga wa karakite eno lwaki egoga wa karakite embi you understand naye nga just ebeera mbeera ye gyakoleramu mirimu gye so mu mbeera eyo musajja wattu yamuwa ebibye tebakomya okwo ate nga nabo obawuliriza balinaki balina reasons zaabwe ziri valid nenze kyenjagala essaawa zino twe understanding side yenu yabawo maluchi sekanze njitegeera era kiseka yamaliriza ga ntoddamu kunteeka mu bintu byo kati saa zino kiseka embeera gyalimu ya struggle tekyagala bya muzannyo ate oli entertainer yagala ku entertaining kati tebisobola kukwatagana birina kwesanga mwena nga muli mugundi yeemu umaluchi seka abasobola offense ogitekinga nti it's not an offense just it's not an offense situation yaleese obuzibu obutabe bwajjidde the situation is what and right yes. now yes ate kyebakola ekirala over the weekend ne bamubika Vijay Junior abaana bakola obutambi nti Vijay Junior is dead afudde nabo ne bukola ki ne butambula okiraba mugezaako awo biki obutambi buzze babulisivinze mu ngeri embi naye all in all okunyigagana kubeerawo mu bantu badde kugamba nti me I can understand pain y'abantu bayekolera pain y'aba umaru kiseka n'eyaba na struggle abalala abalabanga Vijay Junior akozesa movies okubeeranga sa struggle ya fewansi but on the other hand nimba nyonyola as someone asomye art I'm an art performer I'm an art critic I'm an art student so nsobola okubeeranga mbikugatiragatira nsobola okubuuza ekibuuzo yes junior yesimbawo yali wa kibiina ki yali wa NRM 2016 nga yesimbye bwayise yensonga kati biri alabira ndalanga akikola kati gwe olaba bade nonya gwo kunyiga bwe kuva kuba obinyonyo de byonna nga mu art osolo bitegera ba ningamba naye esanga ba drawing back ne wagamu musajja we NRM nawe katukosa characters zino tunafuya but we have so many people abali mu position one saba zinanga bava mu bibina bajala mu bava mu NRM politics ye watu wabire bilanga weranga bali mukirabo navudde mwasene okitegeera so it wouldn't have been a point but as far as you know there are fears and worries and concerns they are understandable and fenga abamunno watch we are very compassionate nokubira mutukiriza obuvunanyizibwa bwa fem kusavinga abana Uganda owatali kubawula yawulamu era ensonga yo weyazze twagitekinze ngiri very very serious era nomukuru tumuyita netu havinga like a discussion eri mature natubulira side yeye lwaki akikola lwaki yakikola biki biki neno side ntumugande concerns z'abantu neno akitegeera era believe me you agenda kuvaayo nga naye atowola okosa kubanga naye ya feelinga offended omuntu okubika ikyamukoseza video yaki
ya Sunday yoku macheyo nagamba na desima yimu soyono kutuka kuchino nebi darabi ya yongere zako probably ebi ya rabi nzaba ntu wale robo vi obo chidaba but bebe vila honga wale okusuko mguwa na ye chino chemba dende tamba dende chile tanga fi haba muno wachi ochitegira inti ebi ya dala loli supply ya wamu yes tukonsa nzi tuziulida tuzitegira ila wezibira zize tubane crisis management ili sabazo nze chetulimu sagala abantu bagambe munno tetufaayo abana tetufaayo era tuli willing okubaweereza tuli willing to do better to do much better bino businesses biberamu ngeri emu obendala but tuvuddewo tutyawo wansi tusitukerumu tuberenga tweservinga bulungi ngeri emu obendala kale in focus ebya video junior yanga biwedde ne bisinga jja kubiyogerera bisinga jja biyogerera nawe kampano jikiri yalinze yes so yes video junior si kansala Yesimba woko some time back. Kuchivina aji? Ya wangula 2016 NRM. 2012 mugumina ja independent. Mani alitegira chivine aji? Chitwale tuvo kongirako. Sadi ya haika inavi akoro manjima producer wata busimu. Oh wash. Kani. Kwa kunzi jukizamu. Tuwa ba producer ndo uzo balabu. Siwa ba shan. Atawe tundawe njini. Siye ye. Ono wami itatulesi. Ono wami itatulesi. Mukuru. Yes. In focus. Yes. VR kati evayo nile bibuzo bino bibiri bisatu oba bisatu oba bibiri ekisoka VR ye gamba ki bizondo byatuke guru oba te byatuka guru ekyo kye kisoka yes ekyo kubiri byatuka yo mu mbera ki mbera yakwa kusakuli yako oba mbera yabakuntu myembuga kuba guru yo nae trick yes kiringo muto mbuga amandi bamutute ku CPS Oji regera. Yes. Mumbera je byatukirayo. Ekyokusatu. Byayawukanye. Naba mukuba memba. Obate binaba. Era kifana njigo choyizo kuwa muna Uganda ku VAR jakuba. Ne YouTube. Ne YouTube abantu bachajira ba. E nandi awo. YouTube nayo. YouTube yajimiza. Google yajiride. Tambi. Ontadde mukatu tambinga wetuogera ku bantu bonna na abafe nga twali ku bitano wabulide ku mawulire agechizinga mpugo okutalika abuyonjo na chira interview ya kola mawulire kola go ya awulire wetitiwa bini ze fifu kati nga twogera ku bantu bonna kino kye tulimu tambi no uwo mwogera ko oba ref togaba penalty nga te ndobe kubidwa mu center njagalo tukubire VAR ku nsonga ya bizondo. Tureze njagalo fe yo nyukuluno. Saja mteke mkamera. Aba tuteke mbabiri. Bali basajja ba febo nanga wo. Kale bateke mbabiri. Ekisoka. Omulimu gwa fengwa ngaba amawulire. Tubira ngaba amaje. Wera bakuyingiza amaje. Walo kaliki babati simaye bakatufu siga yingiranga. Nibagamba. Mama wo abiranga ye mulabo batata wo ngaye mulabo kutugenda okolekera sobolo besas mpulideko abagenda ko muchaka muchaka babiyogera no gamba nzo kule gwanga lyange ndi muisamu wabiranga ya dui wobiranga oli musirikale obiranga ino kubiranga olwanirira nsi yo borders kuzikuuma biki byonna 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 webityo so no mulimu gwa mawulire obanga oli wa mawulire amawulire buweereza obulinganga era amaje kukolera abantu mukolera abantu amawulire challenge je tulina tuina kubera ku mazima okolera abantu tuina kuba ku mazima kye kigendo kutwaula nti ntambi akola mulimu gwa amawulire oli kampulirize oba activist oli oyo muntu ali mukutula bisawa zino ensonga lwaki atulaba they expecting tuli informed ku bintu ebimu singa nzija ndani kokuwo bakitabatya okumamaringa okunanagira okwefuula atalaba notunula kulitalaba nobadda kulitalaba wa buli muntu ali wanagamba zonto waki bali be babyogera kate bana ababeera nabyo ntambi asiba nabyo nezanirwa asiba nabyo tochinteka munzi ntambi otindo okumawika olimo manyo okugamba Kodi sade kamu kamera, kaya aku teka mu kamera. Enda bantu dem. Bantu tu teka. Aba tu anti kati. Orang muda jodoh gila kau gak. Neka tu bino. Tu bini mawa, bini nawa, tu wedi jam. Ne produce awa fe. So, madam aku gamba. Di tu batu ino kolom di mugu amauri. Kati. Ibadah dala. Allow me. Kolom di mugu amauri. One.
to be objective. Two, to inform. And then I'm going to educate. Bisat ekisokera ddala ba obadde ombuuza ekibuuzo bagende guru era ye gamba ki okusinza ku byewakawulira kubanga abantu bano bangoberedde ebbanga abandaba nakola show ne Julius weeks satu emabega nga muganda wange gwayogedeko nga tutandika junior amaze okwogera atugambye oboka daga ata yali ku show ya kasuku batuliawo nga dini lobo ayajja dini lobo naye ayogera nangamba alina obujulizi obwenkomeredde omanyi dini aba n'obujulizi nagamba lukaga toddamu kumbulira dini toddamu kwogera linnya eryo nga ndi wano nga dini yakwogerako amanyi n'okugamba ndowooza abasajjaoplease toddamu kwogera dini lubowa nga ndi wano swaitan lubowa toddamu amina liri jembe nati ejembe lirimu amawulire amafu buli ssaawa tugendeamuwadde defense nti nze bannange benayogera nali sibyekakasa yali abandowooza opinion kale badde gamba junior akola interview ne kasuku it was a Monday if I'm not mistaken mba siirabidde nkola show ne Julius ku lwokusatu nze byaddala in my defense I defended Bizontu and I was like bino ebintu bino bibaddengawo nga bigenda kukeera enkyabagambe because of agendas ez'enjawulo ntambi yalidde naye nga ntambi mukwagala okumuliisa bagala kukakkanya credibility ye mu bantu kati ffe abantu aboogera naddala nga mukama atuwanzeeko okwagala n'okusaasirwa abantu nga batulaba we are threat tu bantu betwogerako abantu balina struggle nga sigenda kwejjamu kuba tekinswaza we are threat government ya mwami Yoweri Kaguta Museveni okiraba kati ekyo wekijja I defended nengamba maybe byebinebyozi byetuwulira enkya nookera n'owulira nga dini yesibye ku muntu omu amukutte akalenge without evidence n'owulira leero ono gwe bakutte without evidence but nga baagala kutta credibility yo so I came in that defense but nga sirina facts naye nakivuga as I was very genuine channelizing then I was informed after the show by someone I trust nangamba ntambi bakuzanyisiza filimu oyokyeza ebyaddala abasajja babaddeyo VAR egamba babaddeyo bayini wazikubye zonna ngamba oli akugamba nti ntambi wadifendi nze yes kituufu wadifendi nze mujeno naye the fact is babaddeyo kitegeeza junior gwe nali ngambye nti yabadde awaayiriza ne mwetondera era pano gye twakola namwetondera kuba nagamba junior abo bikoze bitya abawa ssente basuula biki biki nayogera bingi so ne mwetondera ekyokubiri olunaku olwajjo wawulidde era nga tiamale ayogera nti ki nti baddala baaliyo kati question ya baagenda nebeera nga otuteekawo VAR baakola ki naye nze luli naliteekawo n'omukono yogera bulungi ndi mukuteekawo VAR yo njagala aga gwokyogera layini zo zikubye bulungi ndowooza producer ino tobirikodinga kuba ntambi agenda biddamu bakakasiza layini ebakwata baatuuka eggulu baayitamu kibegabega lubuto oba bonna kati awo tugende empola waliwo ggoolo gye baali basazaamu oba yali yamayira kikanga ttaano nga layini bakuba kati nebo tugendewo mpola mu ŋŋenda yaabwe ekisooka twebuuze what is Bizontu it is a comic group not duo a comic group not duo mau yagamba the NUP kwayo babiti aina kwaya gye yagiyita so katonda agiyita group kolite kwaya A choir is a group of members. Abayimba. Bano bazanya ne skits. So it is a group. Ekola okuyimba n'ebirala. Group. Naga tugende mpola tugende kwesa bya luzungu. Group. Kati ekyebuuzibwa. Bagendanga group. Yagendanga individual. Oh, it was a duo. Tusaza layini. Layini yasoose wagambye bagenda. Ebakutte gyeri. Bagite bataddemu omukono oba tebataddemu. Ebakutte eyo ebakutte bagenda bagenda
ekibuzo ekyokubiri bagenda bameka bagenda as a group yagenda nga individual nti vision bearer because wabeerawo situations ezimu nga okwata ssemakazizaniro oba okutta efamiry yonna nga kyosazeewo eri yonna yonna bano tebabuuza true era nga woba owulidaga abagundi baalya nawolaba gavumenti weagamba president Museveni atadde omukono ku nkolagana yaffe ne North Korea eraga Uganda yakoze enkolagana ani ne North Korea ngaate ojja mubadde Uganda bamayinza okugamba tetwaga naye oli yalina obuyinza so Bizonto naye erina liida oba baliida yes kati wetawulira Bizonto mu mutwe ffe tuba tumanyi gurupu yonna naye ngenda okuddamu okunoonyereza ndi waki wa VAR ndi wa mawuli wa mawuli okunoonyereza kwenzuula n'okusinziira ku bimwawulidde nga okugenda kwagenda naye nga tekwagenda wa bammemba bonna abagenda baali babiri bagenda ngenda y'abataka kiwaayo bonna bagenda babiri bagenda babiri ekyo nakyo netugamba nti bagenda babiri era abantu baagala okumanya ani naani layini ng'okubanya nti olw'ensonga gurupu y'abantu bataano musobola mulimu ebimu we batuma abantu zaneru nga gwe liida waffe n'entambi netugamba ka tusigale ebbali katusindike trace atwogere ne kalebule bo bagendeyo ffe tunalabika tutya naye ku luno it was the head emitwe gye gyagenda tails nezisigala emabega kati bitandika okukorespondinga kati ekibuuzo ekyokusatu baani abagenda bagenda babiri baaniviarayo ebadde tetuwadde ebadde tetuwadde nenaawe oli olinnyo gundi baatubako ekikopo wano bwetubalewo bonewaffe oba nnyo kukasa eggoolo gye baatebanga mupiira gavudde wabweru oba bugaseko ma mukitwala tuba tukitwala babasinga obubonero bumeka bubiri bwokka sizoni en bubiri gwali kujja kugwa 0-0 temwateeba se wali we bakuba ggoolo nekumala zino gundi zateeba mu last minute tomumanyi avatisi tombuulira mwana kale tugende abagenda Julius Sabazonto ne Big Zonto babaali okay bebagenda kati awo tumaze bali njagala tukwate empolampola ekituufu bagenda bameka babiri eri gurupu erimu bebaani obayogedde babiri abo yes kati ekibuuzo ekirala batuukayo batya bagenda batya kyekyo ekibuuzo ekikulu mu byonna kubanga nsobola okugenda naye nga engeri gye ngenzemu bantumizza president Museveni atumizza ntambi bakuyita embuga bakuyise oba misango oba kiki kati amawulire wegava ntambi yagenze temumanya yagenze batya bamututte batya yetutte kyeyagalire kati omulaliko mukomerera emisumaali nga temunaba kumanya wonna script nga yabadde etambudde ntambi muyinza omukomerera ku bwereere musajja wattu kati ekibuuzo ekyokusatu ekyo kyekinene bagenzeyo batya bagenzeyo kyeyagalire nga bagala kulobinga bo nga bo bayitiddwa ku mpaka batwaliddwa ku mpaka nti banne baabano baabano muzeeyi tubakuleetedde baabo kati gundi kyakugambye jjo tiyamale alaga abasajja balinga be batwalira ne ku mpingu tegeza baabakwata ye waagamba ye tiyamale bwagamba gwenogambonze engeri gye ssaaliyo nga tiyamale yaliyo nga ne mu mboozi y'akasuku ajuliza tiyamale awo nzirako mu mugongo gwa tiyamale yaliyo alayinda gwabadde ku kisaawe yabadde ku kisaawe nze nzijjamu kugatta dotsi kanekweke mu tiamale aleese kino nti batwaliddwayo kuki ku mpaka timuzeeyi baabano bali eri bakola nnyimba zikuvuma lubuto nga we yakyogedde kati wano wewajja ebibuuzo oba okitegedde yes mwekweseemu tiamale nti abasajja babaleese baabano tiamale agibwako DC kibuuzo kimu omanyi VAR nzibu oba okitegeera kiba kirina okwebuzibwa ekyokubiri contradiction ya junia ne tiamale essaawa zino nga junia naye amugamba yaliyo gwe bayita kirabira kubanga tiamale teyaliyo yekka oba okitegedde
abagenda kwaliko ma sister afe na kangubi yaliyo era appointment yali yiye nakoze no sister wa akatuwana kusoka tumalirize kino oba kitegedde yaliyo era appointment yali yaitirwaka abantu abalanga bajja Charles James Senkubuge bakirabira batya male then later ne bano ne bajja kati mbadde nekwese mu mugongo gwa tiamale agamba nti baletebwa nga ne nabuji simufungize eyo ne muteeka wano ningenda kukirabira yagamba basajja bajira masavu oba kitegeera kubanga onaona bonna tulina okubikkula buli kawompo boy bona mupira muzibu oba yali wajogambye muzibu tiamale akulaga bajira kumpi naye otugambye n'omukyalo oli betumanye obulungi nti senga bano babaleetera kumpingu bandibadde bajja ne bakubajejjereho twagamba abaana abo besonyiwe onakulejja tabalabye bazzenga okitegeera tetwakirabako kati nze guno omupiira gw'olwaleero njagala nga bwetumaliriza buli jjinja tuli bikkudde ekibuuzo ekyokusatu wetuba tugendedde ku kyatyamale gye yayogedde n'agamba nti abaami bano baaleetebwa nga bavunaanibwa okuba nti babadde bakuba ennyimba mu ssale nga zimuvuma ekibuuzo ekiddako eri yabadde gurupu lwaki babiri bye bakwata oba enkwata ebagwikiriza bano bali baali tebaliiwo bana batabeera babiri nabo nebakwata ono nanya noono nibo ne bagenda gavumenti webira nga eyagala olaba bakutte aba FDC ababadde Kenya nebakumi ababadde 12 bonna nga webagenda kapasite sale nga anoonya kru yadde final chano kijje kisazeemu nga anoonya bizondo nti kati njagala ndeeteyi ng'anoonya kale saimo wange official teeka ku saimo nze obunafu bwendiko yinza okuteekako ekigambo okunoonya saimo n'akawalatake bamufuna Lawrence bamufuna waliwo banamuta Francis bonna like capacity tesobola kubulwa ekituutu kijjewo ewa baagala abantu bataano nga bonna mwena muli ku kintu kyekimu let us pretend it's a file babafuna era ne mujja lumu mwenna kati ekibuuzo ekyebuuzibwa lwaki bafuna bano babiri bokka bano abalala nebabaleka nakati bo tebagendangayo nabo oba okitegedde ekyo ekibuuzo nakyo n'okirekera abantu nebakolaki nebakiddamu ekibuuzo ekyokusatu lwaki mukubakwata nebajja biki ate babawa n'akasiimo akwogerwako akakwotingibwa juniya akakwotingibwa kirabira neddiini lubowa kandi wagambye omanye ng'oli okkiriza tumwogereko mwannyoko nga ye okkiriza ate bambi yetanaba nakuvayo kwogera awe wali obuzibu bwokka weŋŋambira ini fokasi bana abantu engeri gye boogerera abantu kiki ekyali eri ekitaleeta bano okwogera ku ttivvi awo ngoleka ne todamu leta ddiini mubintu bya sirias ngenda vva wano sigenda kukiddamu kakati neweebuuza ku nsonga za ddala otambaabantu abatali sirias baswaitaani rather kakati awo muganda wange netuvaawo question baweebwa mmeka as transport kale waliwo abakootinga miliyoni 2 waliwo abakootinga miliyoni 10 waliwo abakootinga miliyoni ameka 5 n'olukanga ate njogedde linnya naye notaabe wafuga bi oŋŋanye kwogera li ekyo nze siina ansa oba saaliwo then katugendeko eyo ekyo ne tukirekaawo nkugambye bagenda tukikiriziganyizaako abagenda mbakugambye entuukawo yaabwe etankanibwa sijja kugendera ku yatyamale nti baleetebwa mmundu ate sijja kukkiriza nti bajja kugamba ekyo n'okirekaawo kakati ekibuuzo ekikulu waawano after incidence eyo lwaki embuzi yange lwebuze embwayo weefuluma obubi obulimu obwoyo ebweru ate ngaekyo kitegeeza ki naawo olugero omanyi baatugamba nti era okanga netonyaeraensiisa ezenkanya emyoyo kati embuzi embw efulumya obubi obulimu ebyoyo otegeeza ki mu VAR yo
bali munansonyiwa okukoti yonka ndi mulwadde mulwadde era kakkanula namubuuzizo abyo abikebedde byonna neetagayoko ku ssente enamba yange eri 0701 gisome 870959 akompako nange siri bulungi weyogere gutolina kukanyula eri mumikono miwaavu kaakati badde nkugamba lwaki embuzi yange lwebuze yantambi gwezzane lugwa alina ekibwakyo ekitayaaya lwaki wali ndaba kitaddewo obubi embuzi yange ebadde enjeru otegeeza ki lwaki mwoyo situation weggwa ng'ebaddewo division weggiddewo division yoweeri yoweeri I can confirm kati njogeranga wa mawulire sigenda kwekereza division weeri okwawukana weekuli era kuli evident ne mu video gye mwalabye olunaku olwajjo omuwala teyabaddemu nalabyemu omulenzi omupya omupya oba kitegeeni neno ku kamera sawuliddeyo shani kwayo wakola bamuyita si teyabaddeyo kati nokinjagala shani yabaddeyo ku kamera kati sigenda biyita bbali teyabaddeyo teshani musajjawo yabaddeyo bonna basajja bange mubasajja yambeera musajjawo nnyo bonna bonna nnyo tabi ogenda abantu kuboogeza ebibo bwamayama kale kale tugende mubaali kakati mwana wattu lwaki eyo embeera weebeerawo ate eno wemutandika okuba nga mwawukana wabeerawo question marks one muyinza obba nga mbadde mulina internal conflicts olwedde naye nga zibadde solvable nga zisobola okuba nga zikola ki ziba muzifuna ne muziyitamu nga ffenna ffenna mu nsi abakola mu companies entities mufuna ne mu bufumbo kati nze essaawa zino nina embwa yange tetukyakwatagana lulira gendo nagituma amata liita eta haafu kabwako tewakalaba nga nkateekamu ekisero mukamwa nekiteekamu nesente n'akapapula kabaka nafunye okukateekamu ekisero kampi weekatike funa ennene onookuteekamba ekisere nekisitula etya ataddemu ebintu ku lunaku olwokubiri olwokusatu nkola sho ne Sabazonto Julius tetwakola katubalinde enkya nfuna message okuva Julius naŋŋamba ntambi twafunye infact nandigisomye wano katona mu mutwe I want to be because this issue is very very sensitive and I'm not planning to pin anyone I just want to say as is good morning brother we are not going to work our channel has issues byetukyamaliriza era nange nalanga channel ya Bizondo ya Bidwa has issues wano that was by Wednesday yes ekyokubibwa sokoyindako kyogera mvuze mangu ovuga mangu omusajja gwe waleese wa VAR line neka bakagaluga abyo omusajja yawangu 100 meters mbu micro seconds oba banaki naye banaki naye walabino muna Uganda yawangu de muhitiye ye bibiri naye na mulabi naye na wangu lazini final sajja ngaba fo butuka abo wae tunabalaba kakati nangamba bafunya issues ne channel ngamba kankubire ku musajja wange mpuliziza musajja wange okubira musajja wange musajja wange nenkubira musajja wange shani abatamanyi shani ye trace wa Bizondo producer videographer editor manager okitegeera akwasaganya emirimu gyabwe off camera nimukubira ne muganda wange kubanga osigwe gwadi gusoso ogwo kyano okufunamu obuzibu waliwo yafunamuku obuzibu nga bagenda kujibba era shani oyo namakinga sure nti agikomyawo because mukugu nnyo mu bya science bya IT mukugu abadde nga alwana nabo abagala okujibba nakomawo so nemubuuza songa ki waliwo abagala okubba kyano yaffe kati kwe kunteerako story eyiye gye njagala obbaako byenjogera kubuulira abantu walibeera abyewakanye ajja kujja mu kamera agambe ntambi yalimba ne Julius oba abasigadde nabo bajja kugamba ntambi waba yayogedde bati nti shani yayogedde bw'atyo bulimba ekituufu kye kino shani ye ng'agamba nti ebyaddala incidence eyo genda eggulu yagitegeera naye tebaamugamba Junior wakola interview ka vidiyo era omukulu n'akaleeta mu gurupu mukulu ki Julius n'agamba nti propaganda atandise era
Ngera buli jo propaganda bagamba nuku ekolera NRM ate yateekawo nupu nugamba nayo ebayi yagiteekawo ngabagizi baye bakuba mizibu kati gundi wanyumiza olaterako emboozi kati shani bwatyo nambulira story n'agamba ye kyamuluma kuba nti nno mu butuufu baagenda ate ne batayogera ate ne bakozesa ekya junior anti propaganda ate nga kishani akoze due diligence n'anoonyereza naestablishinga ng'ebyaddala byakolaki baaliyo era mu bamu ku bantu beyakubira be bamu bali abaali eri naye kankubuuzi waaba anoonyereza naazo ng'eyali atugambye baagendera ku mpingu shani yali ayagala okweyunga ku mpingu naye agende oba alina ekyempingu akiwaka anti ekyokugendera ku mpingu kiri ku saidi emu ko yina faces bbiri naye nga ye mu mboozi ya shani eyamubuulira temwalimu ebyo temwalimu mpingu kwoli yali badde amugamba oyinawo ko emitwalo enkaga odukeko e Nairobi kino ekituuse ku bano tekyagala kikutuukeko ate ggwe oba okitegeere tekyali badde bwe kityo kati the issue is era kikontana n'emboozi kasuku gyadde anyumya nti shani yakubira tiamale nga ye mulugunya balidde ssente tebampaddeeko shani ye mu bigambo bye mpozi nga anaabikyusa yagamba issue si yakugabana kuzaabaweebwa nedda ye issue yo teriku ekyo issue eri ku transparency transparency in which manner transparent to the people you have been subscribing to transparent to members both okay oba kitegeera both era ye we wava obutakkaanya bwe ng'agamba abantu bagamba kirala ani netukola kirala ani naffe mutugamba kirala ani nemukola kirala temutubuulira ki mazima kakati ye we wali contention ye era wagiraisinga crisis ne happening crisis we happening meeting ne emerging eyaba members bonna meeting emerging era nga kasuku yayogedde the group gets disbanded kwabadde wagambye twalabye ka video ke bakoze jjo yes nga mulimu abatalimu the group gets disbanded by who the CEO kwa CEO wabwe and nabagamba contracts twali twakola tuzisazizaamu bwali zirina land void ayagala okuddamu okukomawo ng'olese application with tunatukanyizaako ebipya tuddemu tutandike buto manyi ogambye contract zetwakola this is not the first time bizonto ebyawukana but every time ebyawukana contract zisazibwamu yani bagamba abaagala okukomawo muddemu musabe buto constitution yebe babikola kampani zonna era Julius Munenya as CEO okitegeera one of ways ezimu ez'okugiraagira ekyo kibeerawo crisis management kakati mu bataapulayinza kukomawo ye shani yayagadde kuddamu kusaba contract okusinziira probably ku yabadde bayitamu nga yabadde boiling point ye naye waagambira awanyiwe waki weewaawo kati ekyomukyala zonto Femero zonto saamulabye emujjo naye sijja kukakasa kuba yesoogera naye ye simanyi oba yabadde mulwadde nga nze simanyi naye ekiriwo shani ye tiyakoze eki tiyakomyewo kati ekyokusatu ekyokuna kyekya chano chano ebbibwa lwaki ogamba ebbibwa nze kyebaŋŋamba nti chano yabbiddwa ngeera we walaba eyasaimu yo yabbibwa neeva ku mutimbagano nga wozoolaba chano ezibbibwa kiddayo ku kiri ekibuuzo olugero lwaki embuzi yange mu bizibu mu kaseera ke lwaki shani watasabira kontulakiti mpya chano weebulira shani yabba chano gwe tojja nyumikisikanga naawe amasi kyakitegeeza tulesi jjukira oli ate gwe bakwana bo babba chano si gwali mukwano gwa mako eyasayimundambi chano yange nembala ebula kuba ndi mukwano gwo maiki yatambi naye bannaye maiki nazo zitandisa okufaako obanze bizonto comedy weebulira lost files lwe ddengulu
okitegeera kati mu mbeera eyo twebuuza ebibuuzo bingi nnyo gwogamba kyanebbiddwa naye lwaki ebbiddwa mu kaseera nga lwo crisis abadde agimanaginga yaani yaani adde amanaginga kyano shani kati tulina okuddayo okufuna akafaananyi tuddizeyo abantu eyo kyano ejja etya okufuuka edde mu bizonto comedy bagizimba from scratch yayina nannyini waayo oba the answers sebo nze ngenda okujja wano ngenda okujja wano nga sagala abantu bankubemu bituli mu kusooka ngambibwa I'm told chano yaliya shan okay we bamala okwawukana beba opeto nani ne yanga zonto eyo gundi eyo nayo gundi daireme yaliyawo ezeko daireme nayo yaliyawo jukira shani omuntu amuleta yali gundi ndaus si amuleta ebiwe bityo then natanga kubiranga bakwatagana bizonto bichi content atandise musajja nga alinawo kachano keke batandikirako bindo bya igozi taxi ye ne bazimba shani ye muzimbi azimba kati wemala okukula ne tukawe kuzenge eyetengeredde jukira ono enagini company kati a proposing a chano agule amanyi shani gaba data demu kiberenga tukimanyikiddwa nti takyaliye shani agaana agamba nedda bane tusimbire wamu tekiriko price kubanga waliwo ebyaddala ng'ekintu kyokoze oli wagamba nti ha nogamba ekyo tekirina price obudde bwotaddemu dedication passion nga sola bigula ngaoli omugambagambe tukole oba okitegeera so nebalemererwa awo banka yo teriko muliro wagwa aguweddeko tugenda kusikira kweno chano ng'ebyaddala omwana ye yagaana okubala ng'agiguzaani Julius owulira so nebeera awo nga bakola ebintu abiteekayo dedication yewebityo okusinziira ne ku nsasula yabwe sibimanyi ebyo sagala na bigendamu kati nzira ku kyokubbibwa kaki kwa chano meeting eyo webeerawo buli omu bamuggyako ebyo ebikozesebwa chani custodian wa kamera custodian wa equipment zonna zonna era ziddayo kuki office muyala kubikozesebwa ebitalabwako like ebitali tangible software naye abiwaayo togera ku password ne email address abiwaayo tunawe bibyo bikoziki bikudiza era bikakase mbu nno bikola era omukulu abiteekamu nga taratibu ng'oluwombo lw'amagi nga bikola ki nga bikola omukulu n'amugaba tuzeekwatemu olugendo lwange naawe lwekomye wano nkuwadde olina kyala kyonneetaaza mukulu nti woto oba wosazeewo oli muntu mukulu I respect your decision kale okiraba omukulu abitaddemu awo agala okuddayo okukeberayo byalogenzeemu nga ali logged out nagaba bannaabe embwa yange lwefuluma obwoya mbigizonto sooka ojje mukulu munnange tuli bantu bakulu software yatugwa kukonoka tukubire trace bakubira trace yogera erinnya ettuufu saagala otekedda final chano tatrace yabye bizonto comedy bayita omuntu abayambeko awo kyekiyinza okubira nga kiganyo lwaki tetugira bwe tuti okitegeera olinamugaya nono kirabika yabawadde password zeezo azeemu chano nagiddiza mu kabadi ate jukira waayi ti muzibu kati baddamu ne bamukubira bwe bamukubira n'addamu n'akomawo n'abagaya munjaze nanti okwaza kwe tugamba buli kimu n'akibawa email ya recovery bikoze bitya byonna byonna neeyiye mugitunulemu back end bikoze bitya mukebere oba waliyo kye nkwese mwe muyite gwe mwesiga newabeera Michael Scofield akebere ye yanjula bw'ati n'abawa all the due diligence bakole kyonna kyonna ekimupiininga era kibabula era yaawo n'afuna akadomola n'anaaba mu ngalo nabagaa ne kati ndowooza newe ŋŋenda nti genda kati awo nebasalo nebagamba bakiri bwe kityo kati olwo ng'ekyali visible
Era nga ogisearchinga ko laba Frank Ntambi aina emitwalo ebiri mu enkumi bbiri kushoya eya kusembayo biki biki mamuzeyi magala byonna ng'obiraba waita olunaku oluddako ng'ebuzeyo buzi baleka baagitiginya atiginya nnyo Google kasita otiginya atiginya naera banga otiginye nga yeemira yes so kati awo sisobola kugamba muno baagibba nti ate Shani yeyagibba obanga otadde mu aspect ekuba bino binsinga ng'okimanyi nti osobera ng'ogiraagira Google sojibuzaa so there is a possibility nti Google yagimira there is a possibility nti no waliwo yagitwala mu request kwesi there is a possibility nti no Shani yagibba there is a possibility mbu Julius naye yagibuzaawo ako kabadde katandise nti okusinziira ku lukaga lwe baafuna endagaano yali nti gamba ekusinziira ku lugambibwa bw'ogamba muno okusinziira ku lukaga lwe baaba obeera confirming ekisinziira ku bigambibwa nti baaba wa akasiimu nga waliwo abalowooza nti since information yaliko yayitesanyusa sapulaya abagamba moderiti nabyo gyebiri gwe nkubuya bintu byatabuse kati ate version mbadde sigimanyi so okutegeeza abalabi ba bizonto ababagoberera bannankyukakyuka ebyaddala they are being challenged mu kaseera kano nze nga Ntambi siri mu capacity kusala musango nze mbabuulidde nga bye mbadde nninawo mu kaseera kano era sisubira muno mugenda kuntwala bubi nti nno nayogedde ekikyamu kyonna njogedde nga weebiri era buli omu ne mmulekerawo ekkubo nze nkozesa kiri kya Bobby tulibalabira ku bikolwa byabwe yo bakoze ekitambiro nga ndaba bakyali ku mulamwa so ebikolwa byabwe ebiba bigenda bbalika ku mulamwa ate waliwo obuzibu n'ekyokubiri nze waliwo ebintu bye mmanyi mu nsi amazima galwawo okutuuka obulimba bulinnya lifuti amazima gagira ku site kugundi ku madaala weegati gegasembayo okutuuka wabanga ebyaddala baalya tujja tutegeera newebabanga baalya baalya za kkola ki kubala kibeerawo tujja bba nabo tubitegeera mu maaso okitegeera wabula essaawa zino nga nze siina kye ŋŋamba mbu baalya oba tebaalya baalya zino ba tebaalya zino muzamiru mugira munzija mu VAR yammwe njikoo muzamiru ebintu byammwe mubikole ki n'omuzina alengere gye gufudde today in focus tulina wa today in focus twali genzeeko ewa Akireewo tugendere ddala ewa Bobby Wine Bobby kuba ebyonna Akireewo byabyogeredde si ku press conference tubiyunge Akireewo Akireewo Kivumbi akwatibwa lunaku lwali lwakusatu wiiki ewedde lwakusatu lwakuna samwe yavea si lwakutaano nga wiiki eggwaako n'akwatibwa mukwatibwakwe asooka n'abeera nga tetumanyi whereabouts ze kitwandiise nga abduction waita ennaku endala ndowooza nga bbiri lwakomawo okubeera nga baaza amaka ge mukwaza amaka ge kwe kusangamu byo bye baagamba because nalinda ba charge sheet bye baasangayo nga mwe muli bye twayogeddeko ennyota n'ebirala ebibironginga ku magye ebyamagye ennyota n'ebirala that's why nti atwalibwa mu court martial military court martial avunaanibweyo nga civilian wabula kubaaliwo mukyala we emboozi gyanyumya it contradicts with each and everything bo abamukwata kyebaawandiika nti buli kimu kyamukolebwako nga bamukaka n'okusayininga bikozi oba olina okusayininga sa gundi eyo abakozi bamuteekako asayininge wabula ku mpaka omukyala yagamba byali byampaka okiraba babystanders abala bikozi emboozi mbadde nga ngiraba ekyamaani w'ekyalo yennyininyina alaga engeri gye bajjamu nabekibinaona bye baakola ng'olaba ebyaddala gwali mupango okutwala Akireewo mbeera ekyo ekisookera ddala sigwe mundi ogusoose okubeera nti abaana b'enkyukakyuka naddala abaliraanye Kyagulanyi bakwatibwa mu mbeera eyo bateekebwako emisango egy'engeri eyo ne batwalibwa ne bavundira mu makomera nga bakyaliwo ne ba John Bosco Kibalama agenda myaka 4 n'abalala bangi so Bobby Yanga naye tali munda kyannaku era kyennyamiza mu kaseera kano nga embeera gye tulimu yeya military rule kati eyaddala
itandise okuba ebadde nga yeyoleka. In fact etandise butandisi okuva mu 1986 omuntu engeri gye yajjamu editamininga nnyo engeri gy'agenda okwetwalamu eriba nga libadde lyanyi lya mmundu era ebiseera ebisinga bonna bonna genda obasaakinga abagidde mu mbeera eyo era their control ebeera nnyaawo mu kaseera kano nga institutions neeyisaayo enzijayo erage neeyisaayo naddala nga when push comes to shove kati mu kaseera kano ketulimu between a rock and a hard place. Yes. Mu kaseera kano ketulimu ebyaddala wali elements za militarism zibadde nga zijja nga zeeyoleka nga weziddayo zijja wezeeyoleka wezikolaki weziddayo tuzirabe nnyo mu bintu mu biseera by'okulonda waba mugenda kukonda ebula wiiki emu mamba ne ziyita mu bikozi ebitya propaganda n'ayitamu balina propagandist bane singa temulonda zaneru tujja kuddayo mu bintu byali Mogadishu tujja kuddayo ku original tubadde tubala musajja wuuyo mulaba okitegeera mujjukira engeri gye yajja mulowooza nakkiriza okuddayo mu mbeera eyo nga yalina ne statement nga akapapula tekajja nagye revolutionarism mu buyinza yes so yeze ezimu ku nneeyisa z'abantu abazze neki abazze n'emmundu kakati mu kaseera kano one nga bingi byolemereddwa okubeera ng'oyambako okuggwanga okubanga litambula nga lirabika nga eriri stagnant for so many reasons unemployment because ebitya services mu bantu ntono bingi corruption nyingi abantu banyiivu nitona kyakubagamba oddayo your ways anyway ky'omukisa omulungi ku kivumbi nti final at least tumanyi gavumenti yemulina yaleeteddwa ne mukooti addaddi adda ndowooza mwezi gujjawo nga gutandika kibi nnyo nze ekimalamu amaanyi kubanga abasivilians nnaku zino bali subjected nnyo okubeera nga batwalibwa mu court martial kyannaku kyennyamiza anti bakugamba court martial kasita bakuzuula ng'olina anything military anti kyalibadde ataya oba kakufiira oba ki naye tekyalibadde ogenda okuggwera mu military gundi kyalibadde Trump town nga bakikutaddeko because esaba zino mulaba akireewo naye singa tetukivumirira bajja kukwata ntambi ewuwe ng'ayinaye mumundu gy'atalina bamutwale mu court martial abantu awo wabi nnyo naddala ku rule of law gye tugamba mu gyetukkiririzaamu ne demokrasiya omunkyukakyo owenkyukakyo producer ati kikyaliko lyo ku saidi eno era Bobi Wine olunaku olwajjo abadde mukambwe muko ng'alaga nti waliwo propaganda atandise okusiigibwa nti NUP nga organization eri mu kulwanagana ne major base yaayo mu bwakabaka mu ki ng'era bawabye ekizampo ebyenjawulo naye n'avaayo n'awa ekizampo ezize zetulagenda kuddamu kuba yazeeyogeredde waki kirabika weekityo nga NUP weyasinga obuwagizi wa weesinga okwagalibwa ate ba traditional leaders baawo they paint a picture as if ono alinga ba subject alina gy'abatwala lwaki kiri bwekityo in brief kuba ziri nsonga z'abakulu yes in brief ekisookera ddala abantu bonna bonna boolaba abalina power and influence tulina okumanya ebiruubirirwa byabwe byo byali ki mu maaso okujja kw'abakulu abamu ne babeera baganzi nnyo wano tomanya their next move yali egenda kubeera etya andi mu kubala ekyo waliwo omuntu ayinza okujja n'agwa mu kintu kyammwe mu kyemugamba ekintu kyammwe kati the emergence of Robert Kyagulanyi Ssentamu yagwa mu luwombo lw'abantu ab'enjawulo abayitirivu that is open book buli omu akimanyi okujja kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ojjukira mu opposition wano wennyini nnyini bamukuba banne abamu makali ne bagimu maato ojja kujja wamala okujja abantu namuwandako edusi nti ewaffe n'olengera opposition within opposition nga waliwo bali abaali babwambira nti ono yagenda obeera opposition leader paka kufa obijjukira bulungi nnyo kakati ezo ze challenges ezo Robert Kyagulanyi Ssentamu z'asanze nti ne wano mu mbeera eno ogenda okukiraba nga ebyaddala mu kusookera ddala baagambanga nti oyo singa mumuwa agenda kusoosoobya byabwe atusibeko Buganda n'Abaganda ni bamugamba NUP is a Buganda party kati olutambi lukyuse n'agamba nti ye ekiruubirirwa kyakukyusa Uganda ngayo because togenda kukyusa Buganda nga Uganda si nkyusa olowooza nti Buganda mugenda kubeera mu island yammwe okitegeera oba olina kubeera ng'okyusa Uganda yonna nga gundi we yagamba musajja wa Benedicto Kiwanuka yali agenza okuba ng'akola declaration eteeso
n'abagamba nti ffe twagala independence egenda okubeera nga ejjembe ya Uganda yonna so si Buganda nga iyo something ekyanyiza Menga establishment ne Ssekabaka Frederick Muteesa nebatandika okubanga balwana DP ne balwana ne Benedicto Kiwanuka nabawangula mu kalulu akaasooka ne bakola alliance ne UPC okumukuba ne bamudifeetinga neyamukyayisa ne baagala okumukyayisa abaganda nti ajemedde Kabaka nekino era ogenda okukiwulira nga buli muntu ayagala okuba kyagulanya essaawa zino bibogera byebyo kuva kube Masaka yes muvuma Kabaka amuvuma kyagulanya alina baagula bavume Kabaka alina bavuma bavume Katikkiro alina baagula bateeka obwa Kabaka wansi okitegeera naye ng'abantu abo tewabawulirako nga bogera statement ezo ku bantu abavuddayo olwatu okulengeza obwa Kabaka for example the same people abatunda that agenda tunina abantu betumanyi bo abadde bavuddeyo open hand nga bajjako gloves bakuba obwa Kabaka laba senior presidential former senior presidential advisor omulwadde Ssaabazinge bali bamwogeddeko tamale bali bamwogeddeko bamutya kisa kya stan yavaayo neyebejjula abonabona abadde batembeeta bali bamwogeddeko n'abantu abala bamesagana kuyisa mu kamwa ab'enjawulo naye abaganda abazungu bagamba what's good for the goose is good has to be good for the gander kati bo bali bafunamu ebikolera bo nga bo okukyayisa kyagulanyi mu bantu be okumulaga nti nno mubita ayagala kyabwe naye nga mu bantu bonna bonna kyagulanyi nze ku generation yange ye muntu gwe ndabye nga nkula n'endaba ng'ebyaddala obwagazi n'okwagala ne passion yayina eri Kabaka we eri unmatched kuva ku nnyimba mu art kuva ku neeyisa kuva ku nickname gye batwamu n'emiomubanda wa Kabaka kubanga waliwo motoka ze wazirabanga zonna buli kimu ate in a time where everyone thought nti ebintu ebyo byabakadde ng'ate ye muvubuka nnyo naye yabalaga nti ye mubanda wa Kabaka tuchogeze mazima mukaseera nga tugenze mu cultural diversity ng'abaana abasinga bali exposed ku bintu ebirala lala cultures endala bikibi kitwagala kufaayo imperialism atuuse wano wa culture Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omuvubuka ya influencinga kyamaanyi nnyo abavubuka bano abali balinamu embeerezi endala okulifokasinga ne bagamba wewano bwe tulina okubeera oba okitegeera kubanga that was his prime ng'ali muto nga va ku bino nga talinayo na birowoozo nti ngenda kuba mu politics talina kigendererwa okugyako okwagala Kabaka we n'afuna n'erinnya omubanda wa Kabaka how can such a person right now nga alina n'ebigendererwa ebinene ate woogamba ali against Kabaka ng'amanyi support gyeva ekintu ekyo kinneewuunyisa nabadde ndaba Frank Gashumba Frank Gashumba waliwo olumu abeeranga ssaawa enfu essaawa enfu esobola okubeera eninamu emirundi ebiri olunaku buli lwetuuka mu ka 6 awo ebizi ba 12 zakumakyobaza akawungeezi okitegeera yabadde ayogera n'agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ayagala kubeera Kabaka wa Buganda buyensonga lwaki ali mu kubanga akuba naye nga omusajja oyo Frank Gashumba yamalako emyaka ebiri ng'akuba Katikkiro Fight and Send yagambye baagala bobeera Kabaka wa Buganda Gashumba yabyogera nga tamanyi batya Kabaka wa Buganda bw'afuuka kuba sibyakalulu biba bizaali yavaayo nabeera ng'akuba Kabaka gwe yateeka kawunti ye Katikkiro ye nga Gashumba ne Gashumba nyagalanziddeyo ka video kamu nga Robert Kyagulanyi Ssentamu akuba Katikkiro oba okitegeera tekaliiyo yasaba subject bebi balabanga Katikkiro amunyigirize nnyo bo ne boogera okubeera fair buli muntu leka asitula omusaalaba gwe bonabona benkugambe n'abatwe bajjulira kusaidia nga bawagira na NRM tewaliwo muntu n'omu yagamba nti Museveni avuma Kabaka wembeera nga ntambi nze avuddeyo n'envuma leka amaaso gabeere ku nze temutunuulira gwe mpagira nyinza okubeera nga nze reasons zange zirina person bantu bangi nnyo abamu abataagala mwami Museveni ng'ensonga ziri person nti abazadde we bafiira mu lutalo mu ngeri eyo tubuuze Gashumba yewe yafumira Katikkiro ani yali where was he subscribing at the definitely time? Yeah, yamutumye. Yes. Robert Kyagulanyi on record talina musinga ko Kabaka. Ne Kabaka wabiredde ngo omulwadde wano. Abadde nga avaayo ne messages zo badoji laba. Ne ka video ke twa discussing Kyagulanyi yavaayo ne yebaza ku. Ne yebaza nagamba kasatu okitegeera. Ti yakadina musinga ko. Kakati wabeeranga waliwo abantu abalala yes bawagira Kyagulanyi nga political head waabwe ne nga balina other issues with some members abali mu Menga establishment leka buli muntu yetike musaalaba gwe temugenda kukwata misaalaba gy'abantu bonnabona kugitika Kyagulanyi agibeetikkire Bobi Wine ye bw'agamba abakola propaganda eno baagala mu distracting okuva ku bigger picture eya national akomewo yeewozeeko e Buganda kuba walina support ye bw'agamba kubanga yali mbaale we waliyo okusaba ku matikkiro niye
naba kulembeza abalabo na tebaliyo naye bakikirirwa lwaki bano bo balowooza nti Bobi Wine talina kukikirirwa kuba Ssenyonyi yaliwo kyekyennaku naye all in all tuvudde wala mukuve wala bintu bingi nnyo kati ebitwe nganze badde nkubulira ku kyoita cultural diversity tesawa zino intermarriages nyingi weziri culture egenze si eri kati tuba tulina ku embracing HPR obochitegeera we are no longer going to be boxed mukwela ba conservatives outwava otuliba liberals ochitegeera so agenda yonayo nayo nesawa zino inakubira ngeri national it is appealing nationally obochiraba kati shagulanyi agenda jaliko kati bana abachikole ku boxing ila kumuza kuchawano the agenda is kumucha isate lya walala Nenge wano ajyo kuluzinga mu musike abere wano ate wabera wano ngabagamba mulaba uyo wa buganda alenga bagenda yabwe mu musika abere mu cyawano mukubire wano mutayagara kabaka umucyayisa aba wano then ne bari abere mbagambe mulaba uyo ari kunsonga za wano naba mu cyawe but the guy is very visionary che kirungi cyabirabirawo ate kirungi abantu tebaki abalimba byadde bya mu siyasa mwatambuzanga siyasa ku cyaro Mwuri ya zado msota. Mpozaro tuwa msota. Mwuri ya zado uluzi no mbuga. Wera hao no gamba. Edu ngungali suse wano no zara ya mbuga. Tebazali yanko marungu. Nini muzali ya kuchalo kuli ya mazi no. Ya zado. Ebi ntuwe propaganda sawa zino. Tachatunda sawa zino chagula nyo. Uo mwogela koo chinzi mkubuda kato na mungulu sawa zino. Joko mwogela ku propaganda na HIV. Joyongeli okumutu unda no kumuaga saba. Chawano tebachimanyi. Na ekirungi yenga ye mu bigambo ejjo yakizzeemu nagamba tuwage Ssaabasajja Kabaka waffe mwakola ki mwali banabala abasigadde abainoonyeza ebyabwe akatala kaabwe kajja kutuka kazimeere okay tumalirizana kano in focus yes. Thanksgiving zazeemu wangambye Thanksgiving zifuse walabye bwe bayanjudde omukulu namulabye nti omukulu obo abadde emyaka agaliza yesimo inako buzibu wabanga ya finding love ya finding love nabadde ndiyao Rema namakula nakuba kayimba ne B2C ha omwana Rema yakubidde ex akayimba kayimba ki tonakala bako Rema ne B2C bakubudde obulabo obuyimba nasemba ku love commissioner yakubye akalala ne B2C Era katambula nnyo naye nga message yonna yonna yandabikidde nga ngangege bakakita omezi. Omezi? Ani amezi? Ekisa amezi? Dr. Hamuza amezi. Mulavu. Nga kagenda wa mukulu byatatuukiriza musuuza. Abantu bali kanoonyezaako. Yabaayo mukulu. Wandukkiriziganya ntambi gwe wasookerako gw'oliko. Sigwendiko. Niyo mwana Rema yakubye akayimba ako omeze ne B2C soldiers. Thanksgiving kuba ne DJ lyata bose copyright atakuyingira. Thanksgiving lisusse naye kyenna ku kiri wekiti. One, gye bazitegeka mu bantu bye bazitegekamu kibeetaaga. Niyo wabayo okulya omuceere ne DC. Imagine spending. Thanksgiving ezo. What is the new time when? Spending over 2 billion or 3 billion okujja okusanyusa abantu. Nga gye mugenze teri malwaliro enguudo mbi abantu bayaguza lujjo wali ekyemisana tasubira kulya kyaggulo okitegeera be bantu bategekeramu ebyo those are some of the signs of a failed state ze nkugamba ebya ddala ekyokubiri who is organizing them awe madebuza balambalugahara balamu yava kukutegeka abayimbi ategeka kati ba minisita weyafuka minisita wali sente nenawo bala mwa organizing ya inebyuma ya inabuli chimu kiba chimukolera ekyokubiri niba nabayimbi bola abogeze ebirimi baina kibesu bagambe kisigule nyana kiba mukibe wali ukati ekibere kya bayimbi bafuna kwezo sente nafuna ya 5 na gamba kandi zino zisobola okubera nga zintambuza ko omwezi kati chovola abantu bajjo okogera abantu bali arrogant obawulira temumbuli ya corruption nabiyimba damugene mbeuliriza nige mumanyira mwe bantambi mutuleke mutwesonyuwe Era wizo bamulabe wanonga naye yamba de PLU. Tebagala bya bufuzi mu music. Tebaira bagamba nga chagula nyalese byo bufuzi mu music. Kandi bo batute music mu byo bufuzi. Batute politics. Batute music mu byo bufuzi. Kakati ya usimanyi kibali bavuna na chagula nyi. Simu kubiranga ya amanyi. Adam kega amanyi. Aga amanyi. Ogalabya amanyi. Nakuba nchali mulwadde. Naye
ene sembye ya musenero yenenyamiza ku muntu yatufiriza obumbi asatu mukamwe obugambibwa mukubira yalagira tufunira yalagira kula research ku covid nokutufunira eddagala yoyo emesse yoyo emesse nenze bandi mpadde yo ninundeze emesse ateze tagayeka simanyi kuwe mese yali yabeyo kusingi mese yali mese yemu yali akakade yabukade munana isingira dale nti eh oloze ndewe yebakemu abawe mese meka omuchalazi yatufunire mese ezo na atugamba ze zigendo bagenda zikola mu research zikola chizi tuyambe kudagala ba auditor jena akola report ye ngo muchala kitufu netwa muwasende zetagisa obuzibu piatu accountability bali chiyakola ko kati yagenda okola thanksgiving yebaze yebaze mwami Museveni na mwami Museveni ye guest of honor oba yebaze message zitandisa okuzala Uganda ezolo ku exporting message lazim muzali de bibala bibyo okiraba ye minister wa science and technology and innovation innovation situziraba science tetumulaba bayiza de nyingi kati Uganda egenda ko betwala trader ye message munsinda laba uchali uchali badde munanga awo neti wali kirabika but thanksgiving yiyo kuse kukosti ya sendi yomi uwa msoro. Thanksgiving ye ndabikiddemu nga kati strategy ya campaign ye. Of course. The kubarare. Yes. Ogama ndegese kusaba mchisawe gundi. Nyendo mkungu. Mwengo inacho ubala. Na hivyo ya libadao. Ne asafari inga yomi uwa msoro sendi ye zigendi dao. Umanyibuli muntu wadja mchini. Katiba minister batege kazi concert. Kubaba wafuna yomu tegesi wa concert. Katiba wafunye ni omuko munda mungu. Hey. Sugo bakosa federation ya kuli daba yindi. Ha, boli chimu chiri mula. Kati Thanksgiving, pa minister tu ya wameka. Baite livu. Tugenda kuwa Thanksgiving, buli omu minister. Wano mugwanga buli week. Buli omu kati minister, ba minister banji, chedi nsesi nga minister nga Uganda. Kati buli wabanga bawe ile bibiri, uwe chukumi, Thanksgiving gaziri yo chukumi buli mwezi wali yo bili bili. Omuyimbi bana abalala muyimbi tachetaga concert tajja kwetaga concert acha abana kwa abanyonyola kutunda ticket mu gonde azawe yagamba mujeno ne tola abajja bali arrogant balutalo bawulira bamusuza benyine bali babebe kulo bawulira tancha babeta azamwe mbaza kuchaya mugende muliye mere bagamba yes okay obadde ku focus 360 the final channel nyongero badzwa twatu sibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banafabo bari yeset business mugwanga Uganda kwata gana nabo obengo solo kufuna poloti mu mfo lwa milioni 10 ejja eri manyago atera ntamla nina na habo mouthwash bagamba gwa ina manyaga nyenyera oyina obuzibu no obo mukamwa ekibuno senya kireto musayo lulimi bichi kozesa banafa banana habo mouthwash obengo solo kusenya bulungi amanyogo gatukulega masemase obuka bonabo feo eramu togenda ku dentist ate kumalako kawumbi mbuna ato janja bamanyo Haji Asini Chiza yena kugama musomi wa dua gwewe nali eyongoli nebizwe byenja olo mukubireko obenga osobolo okusome dua trace akazi ndalo kano jakatwala okubaka yitudovako buli wetu batukola bakasomere ku dua obadde ku focus 360 the final channel Frank Antambi in focus with Frank Antambi gwe tubadde naye genda ku Lost Files yes onako olwalero ku Lost ku channel yange Frank Antambi issue ya Benedicto Chiwanuka ne Bobby Wine byayogeddeko ngenda kubibwa abantu mu depth ya manyi nene wano budde bade butugenzeeko yes, so obo malirizo okulaba the final channel show ya fea lero genda Frank Ntambi omutekemu olabe show ya kubiranga nayo ngitaddeyo ne show ze endala ze nteeka yo kubintu ebyenjawulo teka Frank Ntambi the Lost Files obengo sobola okubiranga nayo ndi mukagundi ka red aka muganda wange educator asangibwa ku Atlanta building opposite ku theater complex ndi mukagundi ka red yao okay ja kubonda bach chane genda kweza abantu 9k babizonto bazze bali ku 2k katika tuyegobe chane ja kudda eja chane ja kudda jamale labike hadde shanu abaye ajitutte tugenda muno si ajitutte somutomutomutte akoma tugambuzi msajja wa si ye wayiti Segwe oza Julius yeye atategeera. Na yeye IT wagaji waita. Si IT na yeye mugezi. Yeah. Kati mugezi ku mugezi, mugezi ku mugezi chani cha shani, chani cha Julius. Ah, ari bona basajja bange. Be bamanyi. Way out.